2 al ihkamu fi usul l ahkamu mujaladu gwokuna page bbiri na muya t examp nga hadithi zukubaganye nga sahaba ayogera kirala nisahaba mwanaye nga ayogera kukirala ate nga kintu kyekimu ate bonna nga bakija ku nabbi awamu naekyotinga hadithi ntuufu hadithun ya aisha da Bukhari, buhari hadefi rukumi murwanda sata muslimu hadithi rukumi cikumi mummulun daga ziraamu buhari hadefi rukumi murwanda sata muslimu hadithi rukumi cikumi mummulun Aisha radiyallahu <laughs> anha gamba, kana sallallahu <laughs> alaihi sallam. anadaiman waabada eyali embeera yanabi saa salama ebiseera byisinga layusbihu junuban obudde bwakya muramanzani emamba nesala nga tanabaku naabajjanabba min jimain ate ngajanabba eyo nabi saaaa salama gyeyafuna nga sikweroterera naye nga yegasise nabamu kubakyalabe kana slh l wasallam yali nabiy alm mala yusbihu junuban obudde bwa mimamba ya sara nga tanabaku nabajjanabba min jibain ghairi ihtilamin ngaamaze okwegatta nomukuba kyalabe thumma yasuumu oluvanyuma nagenda mukiyigo nanabajjanabba nagenda nasaza abasiramu nokusiiba nasiiba ariwaya riwaya ya hadithi eyo tothbit kyetulaga mashruiyati sowm man asbaha genovan omuntu yenna bwwabanga afunye janabbe ekiro nabera nga tasobodde kunaaba janabba eyo wagifunidde agenda okuddamu okwebaga okusukuka nga bazinye subuhi akati asisimuka nagenda nnabajjanaba oluvanyuma nasala nokusiiba kuba kutufu nekisiibo kye owolnaku taluliwa omuntu janaba gwesanze nga tanabakuginaba hadii kyetegeza hadithi ya aisha bukhari 193 indana hadithi yaabi huraira eri musilimu ru 1 mumwenda ate musnad imam ahmad hadithi kasanvu sat munana hadithi ya abuhuraira eyo ni albani yajisahaha fi silati sahiha mujalada gwsa peg 1m an rasulllhisalam al cikulu hadisi ntufu man asbaha junuban omuntu obudde nebukukyako nga twanabakunaaba janabba falayasumu olunaku ulwa lufudde tagezako okusiiba kitegeza nti janabba wekusanga nga janaba nga tanabakujinaba kitegeza okwegatta omuntu bwamala okwegatta naba omubiri gonna kati tukiwunzikawunzikanitugamba janabba omuntu emambi okusala ngatuli mukisiibu emambya nesala nga tonabakunabamubiri gona ngaomaze okwegatta olunaku lwalufu akati hadithi zukubaganye hadithi ya aisha ntufu erimu bukhari ne hadithi yabi huraira erimumusilimu nemu sunani ezirala ne albani yagamba hadithi entufu eri mu asirisilat sahiiha mujalada ogwokusatu pegi 1umi1u ariwayat thbitu hadithi yaabuhuraira kyetulaga adamu jawazi som omuntu tatekeddwa kusiiba man asbaha junuba kasita emambi esara nga tonabakulnabajjanabba kati baulama batutunulira nebagamba nti bwetutunuulira abuhuraira ne aisha Ani asinga a bonna fikiria burna bascula ko da bagamba a ishara da yallahun anha na akfifirhan emir abu huraira a ishara da yallahun an na ta fikirwarina wa mugundu a ati abu huraira cikin zai kwariri riwayat el authaq wl athbat wl afkah ala duna iati abu huraira ati naamusinga atya fiki kisoboka kubanga <coughs> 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 lhamduilah uh, abuhuraira yasiramuka mwaka gwa musanvu hijiria faktika gutandika naye atawamu nekyo aktharu sahaba haditha yasinga basahaba bonna okwogera hadithi okuva ku nabbi nfacti yayogera hadithi e5 3 s enma sa nsamuya ate ga aisha rai nha yayogera hadithi e22km0 n aisha yagamba abuhuraira namugamba aktharu tahrilan rasulillah abuhuraira obaddeki adisiyonyogera nyingi okuva kunabi saalsalama hadisi ezimuzituunulire oberena tuwa fiqhi alim era bini o aisha beyayaukanabyesagala kwogeraaaawukanayo nabuhuraira binji naye nga byonna biraga fiq naye ngaobugende okwetegereza atea aisha fiqhi gwalina atenga musukulu mukuye evenfwadde abuhuraira yasinga okwogera hadisi okuva kunabi muhammadn aa nay bangi bali bamusinga fiqhi okugezanga abubakar sdik ayina rana fiqhi wamaanyi nnyo nayawamu nkyo yaaogera hadii 2 okuva kunabi muhamad am ekyo lino kikulu f nookutegera ne hadithi okuba nti wayogira nyingi nfiqi ate kikulu omar bun khatab yasiram mwa yasiramuka omwaka ogwokutano bada albitha nga wayitawo emyaka etano nga nabi atumiddwa ynmtainabakusiramuka nasiramuka mumwaka ogwokutano nga aliwa nga ali emakka kitegeeza nti mar bunkhatab yali nenabi asalama emaka emyaka munana oluvanyuma nabya nenabi saalama emadina emaka maka8 ngaalinnabi muhamadwa ate yeabubakar yali naye Ya awal man aslama min arijal yaausiramka mubasajja ba eee... khadija eyasooka okusiramuka ambacha... mubacyala eyaddako yali abubakari nsydik naye ati abubakari yayaogira hadifi ya namubiri omarbun khatab ebanga yawanganaabi dene abuyawangana tonu ni tono ya naye maryayogira hadithi bitano asatu thmanbuna aanuthman buna afan yeri owokuna mubasooka okusiramuka a bagamba eyasooka khadija then owkubiri abubakari owokusatu yali ali owkuna yali uthman naye uthmanbuna aan yali fii naye nga wacimemite tomoni hadithi yayogra aditi ayogra aditi ikmi namaga iyat abyayogra aditi a ate utman yasinga abherafibnabiigamb aaa alama minafityan binasiar yasokakslamayayina fii wamugundu niyayogra haditi iabs ana muhamadaaa nakanokankaiseo a <muchthiruna> min a sahaba fi riwaya a uh, rasu yi ngon ku gida haditha ku baku na bisan salama a sauka abu huraira ya yi gida hadisai ku mita no bisa abdullahi ibn umar ya wa kubiri biri fakti abdullahi ne re abdullahi ibn umar ine aisha aisharar anha rahanta wa kwamiri ba gama ganja abu huraira ne haditha e, e, ya yi no eyo hadithi yo ngaterimu fiqihi botunulira haditsi za abdllah ibn, e, e, uh, e, ibn umar e hadithi za uh, aisha radila nha zijude fiqihi tomooni ewokubiri mukwogera hadithi okuva ku nabi muhammadi asalam yasinga wub mukogera hadit yali abdallah ibn umar yayogera haditsi 26263 labadifferens eri wakati wezo

anas bin malik hadithi en 2 bibiri chinana aga aisha anha wa wakuna ninga yalineenabbyoebanga dene ate yamujjako bingi nnyo ate aisha yasinga kutwa bya fiqh ea hadithi ezirimu amasala manji za aisha ni abdallah ibn umar aisha ra hadithi yayogira bibiri mukumi dene ku dako abdullah ibn abbas ayu gada hadith rukumi muruka ga kaga jabir ibn abdullah hadith rukumi bitanu ana ne ce to ida ne mbachara ban nabi yari wo ko biri mbachara ban nabi ko gira nyinji yari um salama e wo ko biri mbachara ko gira hadith nyinji okuva fa kun nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ayu gada hadith runana biri mu runana anan nana. In abantu mu bantu bali bayina fii oweecimemete nga haditsizonna ezisinga zijude fi yali abdallah bn amr bn as yayogera haditi ezisinganezatatawe haditi yayogera haditi rusan okuva kunabi muhammadsaam uh, abu abuhuraira hadisize nyingi niye atenga bano betogedde bali bamusinga fiqihi kati baulama bagamba nti hadisi bwe ziba zikubaganye tutunulira tetutunuulira bungi bwa hadithi oli zayogedde naye tutunulira fiqhi akati aisha raa nha eri ayina fiqihi mungi okusinga ku abuhuraira akati awo hadithi yonna nga abu huraira nga bakontanye mu riwaya ne aisha tusosowaza hadithi ya aisha ku hadithi ya abuhuraira kinziubanakitgeretusaba allah atufahamu tayib mithal eyokubiri olwobufunda lwebiseera mithal eyokubiri waliwo hadithi ya wail kakati bano wail sahaba wanabi raillah an abantu babiri bamugiraku hadithi asoka سفيان الثوري بمثل بديجتوف اه سفيان الثوري يقرأ حديثه كوفاك وايل رضي الله عنه حديث رمون النسائي حديث رونانا سانفو مويندا لألبانيا جسوححا سنان النسائي حديث رونانا سانفو مويندا ألبانيا جسوححا حديث يوا إلى <سؤال> قام بيتها صليت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم إنزين نسالي إلى والنبي محمد صلى الله عليه وسلم النبي إمام واحد إنزين دي مأموم فلما افتتح الصلاة النبي صلى الله عليه وسلم بيجندام الصلاة كبر ورفع يدي حظ من كباي يستخدم يكون نجيب عليه التَّكْبِيرِ تكبير السوكا ثم يقرا بفاتحه الكتاب الناس الفاتحه الحمد الحمد لله فلما فرغ منها ويامر الحمد قال امين نبي امين stahu ekigambo amiina nabbi yakyogera mu doboozi eddene buli muntu yenna nabeera nga awulidde ekigambo amiina kwegamba nabbi yamiinisa ngaamaliriza okusoma alfatiha edoboozi lyali lyawaggulu alhadithun oba ariwaya tuthbit bwotutunulira haditi ekyetegeeza rf sout alimam bitamin imamu bwabeeranga asaziza abasilamu bwagamba amina bwagamba ghairi alaihim wala waraalina naye yenyine ekigambo amiina akyogera ddoboozi eryolwatu ekyo kigambo hadithun ya wail eli musnanu nasai runaasaa albani nasahaha b ndana nngecheh hadithi ya wail yeyo nga ajituyumiza sufyani thauri waindana shuba ibn alhajaj nga ayogira hadithi rangajijaku wail railah n gamba sallaitu ma rasulillah wairi gamba nasara ni nabi sa salama fasamictuhu zekajini namuulira hina qala walaalina nabibe yagamba walaalina qala amin nayogere chigambo amin yakhfidhu biha sautahu nechigambo amin nabbi yachogera mukama ngeddo liliwasi wansi ah ariwaya la uh, ari ariwaya thaniya hadisi uh, yaffeesose ya, ya wai riwaya ya uh, uh, sufian thauri eraga nti no imamu abatusaziza amiina gogera murwatu ate riwaya eyokubiri eya shouba ibn lhajjaj ye eraga nti imamu ekigambo amina acyogera mucyama kakati hadithi zukubagani ariwayat l ula wariwayat thaniya kakati baulama batunulira abantu ababiri aboogedde haditsi eva ku sahaba omu kubanga sahaba omu tasobola tekogera bigambo nga bikubagana yenyini yatugamba nabi yayogera amina mukama atena atugamba nti aanabi yayogera amina murwatu ate zonna hadithi entuufu kati tutunulira abayogera hadiihi eyo kuva kuki ku sahaba sufian thauri ekimwogerwako thika ate nga hafidun faqihun abidun imamu hujja ebyobigambo bikulu bala bagamba basoma aljalhi watadil shoba ibn hajjaj nebamwogirako ebigambo nibagamba thiqa hafidun mutin kibakitegeeza nti kati imamu thauri sufian thauri aina fiqi wakimemete mungi nyo okusinga shoba ibn hajaj kakati tusosoboza hadithi ya sufian thauri ku haditsi ya shoba ibn lhajjaj wamithali eringa esembayo olwobufunda lwebiseera mithali eykusatu walio hadithi ya abi al alkhuduri eri mu bisatu kumi ne muslimu haditu wamwe an nabii wasallam al abu said alkhuduri aamkubogira hadithi ennyingi abusaid alkhudri agamba kala sal la alhi wasallam idha raaitum aljanaza bwemuba mulabye geneza kyolino kikulu ngomuntu abadde atambula abadde ayogera ngaali mu sanda satu ngaali mu suka satu ate ea nga tasobola kubeera nti asulwa n'abantu nekubuli tebamugyako nebamuteeka mu ddiiro enbamujjamuagenda bamunaza bunaza abadde anaaba abadde ayina engyoempiirvu zona nnnetumuteeka mu suka satu ebigambo ebyo bikulu buli muntu alowooza etaime eyo nguaten omuntu abadde atambula nabera ngaali musanda satu alah mustaan nga bamutwala bamugje munyumba eyebeeyi nga tacyajijamu nga nabantu bagamba mumutwale mumuziika agende kati baba bamulese abampuliriza anyo mukuziika baba balese ejeneza nabie agamba fakoomu muyimirire wegamba okufa kuno kuziugamba munokumuwa respect itharaait mul janaza bwe muba mulabye egeneza facoma omuyimirire famantabiaha nomuntu asazewo okugobeera ejeneza kubanga bwetugenda mu puroguramu yokuziika netusalira omufu oyo otufuna empeera ezenkanakano olusozi lwa ohudi oba olusozi lwonna olunene oluvanyuma ate bwebwenyigira mu puroguramu yokumuziika eri mu kabulinebirala era nallah naddamu nakuwa empeera ezenkanankana ne qirat kati qirat ebbiri ezo kigambo kikulu ensozi bbiri enene akati abasazeewo okuguberera geneza fala yakuuda hatta tuba sikituufu era tekiba kirungi kutuula okutuusa nga egeneza bamaze okugituuza kuttaka

nabbi nasituka basamanbamugamba nti inaha janaza to yahudi oyo nn ogwoyimiridde ngaafudde gwatwala okuziika muyahudi smuslam nabinagamba nti tulina okuwa rspect omuntu yenna tubadde twegatta naye mubintu bingi bulungi bwansi nebirala netafali ya sa kunsi nenabi yayimirira geneza yenna nga tabuuzizza wenaniovanani idha raaitumu aljanaza bebamulabye ejeneza nga bagireeta okugisalira oba okugiziika faqouma muimirire famantabiaha ate agadde ogenda okuziika fala yakuudu hatta tba tatuula okugjako nga geneza emaze okutekebwa ku ttaka ariwaya tuthbit bweotutunida hadithi kyetegeeza mashuruiyat aljulus tusobola okutuula ababadde bayimiridde ida wo the artil janaraisu al'ar lal'ar sun gaggina za ebe ta daidokwaci wuttaka kabla idda khaliha ilkabbar ingantar na baku yin mu mukabburi Ba yayin da na hadithun al'akhar hadithu ya sahar irin muslimu hadithi ruina na mutanen na sunan ya bidawa huda hadithu ya kumistar cikumin saman fi enabi sasalam agamba idha raaitum aljanaza bwe mulaba geneza ngaereteddwa fakuumu mwimirire okujiwa respekiti nokutegera nti okufa kikulu famantabi'aha omuntu asazeho okugubeera mpaka kuziika fala yaqod tagezako okutuula hatta tudau fi l ahad okutuusanga elmayit omufu ateredwa mu kabuli munda mumwana adani eri yagambye okutekebwa ku ttaka ate negambye nga bamaze okumuyingiza mumwana adani bataddeko noolubaawo basizako nettaka akati awo osobola okutuula ariwayatl ula yetugambye tutuula nga geneza bagitadde kuttaka ariwaya thania ate netugambe tetutula bamaze kumuyingiza adani akati bikubaganye bagamba nti riwaya esose riwaya ya sufiani thauri sufiani thauri gwe twayogeddeko mubede muyirimu imamu hujja faqihun ate nga thi abitun ekigambo ekyo kiba kyamaanyi ne fiqi gwalina asosowazibwa ate ku riwaya eyokubiri eya abi muawia riwaya eyokubiri ya bi muawia infac nabaala bamujaraha naye ekikulu uona niye fi ya mulina naye nga tamusinza sufiyani thauri akati sufiyani thauri asosowazibwa ku muawiya a, abi muawiya naye ahfad sufiyan ahfad min abi muawiya kati tusosowaza riwaya esose okusinga ukus, kuriwaya kubiri owaliro mbaddemukosefukosefu mumberi ya senyiga nekifuba katukomaawo inshaallah mulundi bwa tojja kweyongerayo naye nga nkoma ekereza nga ngamba nti irimu eno yetagisa okugisoma era lawhabatha senga munguwa mpe obulamu nsubidde okuwandiika ekitabo nga kisoba haditsi ezisukka mukikmi adi eziukka mukikmi gamba ki hads bbir hadisi yingi zikubagana naye nga bwbanga tuwasoma usul engeri byobigattagatta bikuzibuwalira bye probulem eri wano mu uganda buli muntu yenna osobola okwogera hadithi ejayagadde nayogera nga hadisi egamba kino ate nerabira hadithi endala eri opositi yaakyo ten okugenda okubigattagatta nga tasobola yensonga lwaki abantu bawafatuwa ezidiringana nga zikubagana akati nekiretera abantu baana bawuliriza okwetamwa edini ate nga edini nyangu yensonga lwaki ali radilah nu yagamba lawsakata aljahil atabimanyi senga omuntu atamanyi ddini nga teyagisoma senga asirika lamakhtalafa nas tewandi baddewo okwekubankokola eri abasigadde naye abantu bekuba enkokola lwakintu kimu nti buli muntu ayogera ngabayina enjogera egamba balin wala ya kitufu osobola okusomesa newankubadde ngu yina aya emu bahadithi emu naye ecyetagaadiisa egyo olina ogitunulire buvune ebuddo then ejja kukunyumira okugitusa mubalala ngaomaze okugitegeera tusoba ffenna allah atutage amazima tugagoberere atutage obulimba tubere nga tubuleka ateeke ebaraka mubizinesi zaffe ateeke ebaraka mumaka gaffe ateeke ebaraka mu bacyala baffe ateeke ebaraka mubaana baffe I take a barakamu with Sidamuwafe. It I take a barakamba, Bawadimuwafe. I shall gamazima to Babo Vedi. I shall go with to be linga to Brika. Was all the law who was seldom Allah said in Ahmed, while Ali was happy, he was seldom. barakat. So our spreading tasted and loved. Yes, Salam TV. Mama nyabo ino intaneti wenyukalikizungirizi in ate ekamera yayo olumamyo <todicum> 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 anange <todicum> ebyandaka kubogo supa kati ku nsimbi ezisaliddwako ng'otandikaku sinisa e49 zoka usasule polampola sinisi 83 3 buli lunaku we wambulira omugano ogwa kabode supa okuva ku mtn ku weefunira gibibbiri eza ddata wa mtn buli mwezi okumala emyezi m8ana weegembulire kabode supa kati kati okuva ku dduka lya mtn wonna mu ggwanga everywgo mtn ekola ansiwateka ga ucc